Nega atomu yimbize. Mm. Gwe singo wagira wane wape Uganda. Mm. E Dr. Jose Chameleone. Chameleone. E. Gwe singo wagira. E. Ate, yeah. Ate wafe mu America. Nge Uganda tuvudeo. Handi basoni po yetano wango yobana mu Jamaica. Mu Jamaica naye abera mu America. Eh hadde byayimba sibiuli naye bwankube chigoma. Mm. Chifiringa. Namu kofulo yo najo inzo okungubira mu yashoni po. Oba tomvumye just njukira kaisa back top de. Ine eh chiba chi yakuba hao. Ngati gamba chetia. Eh back top de. Nengamba eh chechonwa kiwakwata muka back top ya ayo uyaja na tukuba simani nuriki bailando mm. Bailando yeah. Eh nayo weri ayo kalike ayo kalike yakuba no mukasima show me your eyes if you love me jege omanyo luzungu silumanyi kuze sisomye kuba lushoni po luzungu luleke kuba lushoni po ochitegera eh nyimba njamuli ya soni po nga chikuba mwana. Eh, sako ku bekalika. Agenda kuimbira. Awa nyini wali. Ale wenyini. Katuli ku stage mpya. Sako linde. Eh. Amina. Ali stage mulungi. Osoka da kuchisabira. Amina. Kati dawano. Julia dawano. Julia jawo. Eh, jawo dawano wano wano. Eh, aha, tugende. Jo. Ha, tambula ndabe juri, nyenja barobe juri, yangu tuwe kubye juri, usere tuwe kubye juri, gwechirumi yetu get juri, sibira kugwe weka, gwawa siga weka, gwa sani deka, bera nangeze kam, kukumenge chatika, origirasi ya waka, lavu yosi ya mpaka, manateri yomu ulalamu, kwano gwa sani rabaruji bonova kira, bonova kira, bonova kira, ori wadala, juri ori wadala mkwano vino vya dala. Oli wadala, juri oli wadala. Oli wadala, mkwano vino vya dala. Buliwe kutunuli romu tima guterera. Nejujuki roru nakulwe nakula baba. Runji bari banje na yeze yegwe yankuba. Wampo nyeze zoravu ze chitimba. Na chizude iyo siya chitimba. Juri, atobu vivu kwe dira. Singa wali suete, singa kuhita ekeria. Na inge juri motu kakuhite angel. Love ye mpo meranga switi wakati. Sina chindi ka blue bandi kumogati. Oli wadala, juri oli. Jo, gaka freestyle bivava vankatandika. Bisopo sopo erinyamba gattako mwana. Badde wano nga nchirise nga ndine mekaniki. Nga tuyogera yogeramu eno wendya kamere. Ngenda okulaba waliwo batano abayingidde. Ne nebuuza bano baki mekaniki nandiramu. Ne mbagamba tenga sitandi tebagiina. Kwe kuddayo amangu sitandi n'agikima. Olwo ne njijana nange mbakulukute. Jama, bivava va bisopo sopo wakabi. Nyula kubo metebisa atini mkono leveni. Bone kanga mwezi nkulukutanga mazimba sanga mbazi. Ngenda kubata andika. Oshagira mwana. Bo! Ham! Superi gambombi na nukangala babandi. Bosanga kumaiko inzo kumpita madi. Faji. Kuvancha mkacha mkango musinde kukadodi. Ekampala abana bajibuli omuna akabadi. Eyo kanve mama kende sesula. Anti yompia. Jachi kubanga tipsizi mustairo ompia. Tonku virabika de. DJ sula kumpia. Jayonte keyo rhythm. Anti zen sudaka pia. Owa stress to vemu. Guno mwaka mupia. Chichoko zewo gwe. Momwako mupia. Mviramu bala ntorontoke. Chenaken kuka. Bake microphone intandiko kutulika wentandiko kutulika sagala ne chike bigambo biduka nyo ningali ke bye chikaruga from jude abatasi bantide bapeke benda midde abakadde mbastu de chigambo chiride lai mujikoberede chi best chinyumide producer chanku bide nange chife mama ntandiko kulanda nandanga nanda bapitanga lyanda kanzemba gunda kamkam gumganda barugira abaganda yo bivava vami sopo sopo nchayi ancha jancha kolachi vyo nangenda kubibawa lunakuru aliru tugende kone wanu mugospo erori chi lunakuru kuru ha ha
Bivava vasimanyi binji mo Bible na yenzikiriza tyo mutonzi jali wamba mujulira abanda baruli ingandi kubala nzongira kuli gaba mo bampita echingiringiri gaba labagamba kizonto chichiri olwo buchafu era ne chikula chenviri musi yafe getubera mweli chigambo choyagala chokozeseri ne chikuba choyagala chokozeseri musi yafe eyo kubala tubera byafe atenga tuli kali tunyiza tuvuga gari na yo mutonzi ya nyabye yansumurude na jija yeyo ku street yansumurude oyo mutonzi ebyange byaterede yanchusiza yansumurude oyo mutonzi ebyange byaterede yanchusiza yanchusiza zikiriza chimu tiyabisobola ebye bisambu yabisambula jegere bakusiba je mukutula amagwa bagatega yategulula ezentale nkambwe yakulwanira funa kasera omwebazenga muwe kitiwa kye kubanga kye kisinga mutonzi watali nange sibera jo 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 bivava babisopo sopo atinati yama bivava babisopo sopo bimukene mukene byonomo byonomo bimputa uta oba mufuna bivava va kyachi kuisa bivava bana ye mwana linya lya nyumira nyo bachira bikandoze katwa lyanga nyo dodo eh byava mu dodo nchira bikamana dodo dodo ate yabyo ne bivava va byebyo bidodo dodo biboga boge byo bikabeji bichebyo byona bidodo dodo bivava bo bonfuna na uli demo ka mukono 11 jove mukono eh sawe nako autwali yo mukono ne kati njoki chimanyo baba zadde basenguka ne badde yo mukayunga kati mwana Mbaze nkulide kubala mwana. Kulide kubala au. Bala njiingira nde miaka 13 mpambanye baka metaniki. Bwanda byina ndaba mu omugaso. Atengo ngawe nkugambe abambali bandanga chingiringi waga kizonto nawe cho. Okitegera. Kati metaniki. Kitiba chamanyi chemu wa mwana. Kuba ye ndaba mu omulamwa. Impedeko onkubye zirayini ndandika n'okusituka nengamba kati kye kiddako layini wo mazo okuzikuba ekiddako wekiri muyimbi kigotunu ya nogamba nti oyo ya mentalinga sijja kugamba nti omusobola kuba amanyi tewetaga kusobola muntu yenna wetaga ku mentalingi bwano gamba oyo we mutunulira nsobola okuyita munentuka kale mumfrowinga je mfrowinga mwe aluga fulo singa kunyomerwa gravity omuntu ju. Nega to muyimbize. Gwe singo wagira wane wape Uganda. Dr. Jose Chameleon. Chameleon. Gwe singo wagira. Ate wafe mu America nge Uganda tuvuddeo. Andi basoni po yotano wango yobana mu Jamaica. Mu Jamaica naye abera mu America. Hadde byayimba sibiulya naye bwankube ekigoma. Chifiringa. Namu kofuro yo najo inzo kungubira mu yasho nipo. Oba tomvumye just njukira kalisima. Back top de. Eh chimba che yakuba hao. Ngatikamba chetia. Eh back top de. Ngamba eh checho wa. Ke wakwata muka back top. Ya, ayo uyaja natu kuba simane nuriki. Bailando. Bailando. Eyo nayo weri waiwo kalike waiwo kalike yakuba no mukasima show me your eyes if you are love me ojege omanyo luzungu silumanyi kuze sisomye kuba lushoni po luzungu luleke kuba lushoni po ochitegera nyimba njamuli ya soni po nga chikuba mwana katso konyumize kubula mba street ogambye obera ku street ngone miaka 10 nesa ya man nga chiye chikuleta ku street era street chizo wasokera ku jampamba na nze mwana Street yo jemba deko je iraze nkulide ze katwao mwana. Katwao nkulidao. Mpola mpola. Nga mamu nyakula obusimu. Mpulire katweha no itao kutawa. Eto nyakula obusimu. Mkulachi. Jasi. Jasi oboji tutemu butu wazi. Obozi bamu buzobi. Unonya survive. Na inga tetubu nyakude. Jasi oli yesu de notamu. Notamu kulachi. Notamu busa. Na yate to inagenda kumujamu. Babichevyo nawe. Bangamba bana bekatwe. Nzi singa sina nkovu nayo ndaba kenkovu. Era nandi rawo gambe street miaka 10 nesa. Tunenga mono street chije aliko. Era kali ku street ze kololonga alya pizza. Ah. Muli dawo katwe. Chupa nsombie. Plastic abichevyo bi bipapula papula tubisombie.
tulia tu nkuli demo bugubira tu vava vatonda ba metani kikunda ba kukola chi konku atakera mwebaza nnyo mwana oyo chikome ku chinacho kwa yasoka ya nanda birana ngamba nesoka mana simaina bi kwata kwata nesokera ne kola chi kunza bimbiao eh yakugamba jangu tulabe nozalawa eh ate ate sina kuzala oba kangameze kenyini nganzo muntu nalise nezalawa wezalawa kati ngangamba kati tasoma bino nyimba mu byange kunyomirwa kati metani kya ngamba tambu ninamwe chitone ochegera anganze nezalawa mwana ngambira ne gwasembye ku computer ngambye wai kambere onda be ebitandi kampola oge okulanga abantu checho ngabantu bakiriza katobula mu street bwo malaka emyaka emeka yo lune emyaka emeka ogambye wagenda na 22 years katokuvaka 10 neza dali wankome beri ya paka kati ngoli ku street ande ko street yo paka medanik wakugambye street jireke ya bula mucho usingo banyiga ku street nze nganze ahora mu busingo kunyiga ko street mwana mbere yo yo muntu okola chi omuntu okuwayiriza nga tochikoze ya nfacte ko street tubamu abana abangi n'emize mingi nate waliwo abamunga tetujiina nnyo nga ffe kye tulina kale ojamulanga Yesu de togenda mubuusa kubeera naawe era oba mubbi wa Katonda okitegeera oyogera okwesuula omuntu aba atambula nadogoka n'agwa oba yesuula atya kagamba kati nga gwe bozze otusanze otutudde wanga naawe omanyi site obwokuwummulira mbungi nawe n'otuulaawo n'owummuliramu n'obaako kewerabirawo nge kulaba ng'ogenda nze nagambye dda njagala akalekewo nkakole ki n'okalinyako okitegeera ate wewe kati nga bwe ntudde waliti neyitamu wano siyinza kwesuula n'ogijjamu negwa nga tegudde ng'ogiina mu nsawo naye ekyo mwana ekyo stejaninako n'agamba ndamanya abantu abateeka sente wano manya bambala amasaati agalina ano sente noteka ano sente nga omusana yeguzikuba muzirabaka sente eyo gyondaze oba ondaze nti togyagala manye nakuyamba njikujjeko ayo manyi nga bwe nkugambye nze nali mutiitiizi nnyo yadde nga ntalo nyingi ze nnwanye naye nali mutiitiizi asagala byakokwata ebyo kunsabula ekyegeera kunsabula migo gye seetegekedde ku street okwo obaddeko ne bakyali ebasabudde n'ogamba nti twebase wali zanero naye zanero yagenze okweyiya teyakomyewo babaddewo ate n'abamu kale nze bensinze okubeera nnyo abandi okumpi awo waliwo bano bakyali era bosanga mumanyi muli bakubbala n'obono ne bano bosinga okubeera n'abe nnyo bo bakyaliwo yadde bayinamu embeera embi naye Katonda yabayambye bakyali ne waliwo bali bakyali bano benasanganga era ne mbakubamu ne tuli ne bayayana yoyoyo bivavava biki legera nga bo bagenda n'omunoonya ogenda owulira nti kapooti yabaddewa adde bagenze mu kikomera ky'omuntu ne bakuba naye ndabiwingako omuyimbi gwe bayita Levickson yabeeranga ku bbala Levickson omumanyi ono wa gospel mutegeera yabeeranga ku bbala naye yaŋŋamba ekyamujja ku bbala we yasulanga wansi mu kimeeza yabeerangawo nekyaliwe n'agenda nadda nga bamwokyezza ozewulira ebintu agamba Katonda waawo yayitirira n'agamba kati yesawo okuva ku street kanneezuule kati muyimbi wa kabi nnyo naye naye ayina sitoole eyo bayimbi bangi babadde ne sitoole eza street gwe ki ekikusazizaawo n'ogamba olunaku olwaleero kanve ku bbala ŋŋende ewaala bongo ati ekisinza okunsazaawo omanyi nze omuntu yaŋŋamba ng'ekintu ne mumuzalawa naye ng'ate ŋŋende eri n'ekirowoozaamu kati metaniki olwo lwe yaŋŋamba asooka nezalawa nga nze naye neŋŋamba naye agenda kuntwalawa okitegeera naye nga wenziira eyo ŋŋamba kati wenadde eyo ne nfumiitirizaamu nga wabaawo benyimbirayimbiramu naye omanyi naye nga kitegeeza nsobola okuyimba kati awo metaniki bwe yaddamu okumpita nagamba kati wemba njagala okusituka olwonga pulya nkyagadde nnyo wemba njagala okusituka nakubeera metaniki nenina okubeera era
Weadambu ati okundaba. Mm. Sivanga ko wano. Okubirira mateeka ga wano gonna. Mateeka ga wano bangamba mazibuni. Tofulu magge. Si mazibu. Tokolachi. Si mazibu. Mazibu kwa babatamayi kache banoonya sawa zino. Nekati nganzi omuntu akulide ko bala. Mm. Netegera nti ku bala teri mulamwa. Mm. Teri mulamwa. Mulamwa teguli yo. Okay. Iro genda koma kubeerawo bana kutira noko ngateto twena nechokoze ne bakuba no sikawo. Mm. Nekati kitugezenze sisomye. Mm. Kati atobere ku bala ero bongo tebugaziwa. Wena kujja muche mukifonga kino na bongo at village. Bongo ne bugaziwa. No yiga okwoche ebyuma webali nyi no yigo kuba raga obwango ne bongera kugaziwa eh no basefu bwo bumulako no beranga webasi okchege ezigezo bakako kubala ekubala ne bakideko dala sikwe bakako kubala ne bakideko dala nachi jimubera mwaunga webase kubala kwalo yita mu kibuga ekiro na omwana anga tadde we box byene yebaka kubate muti yambwazi ne zitero okuzunga mu kibuga nde izo kujja ne numa matu embwa Yomu chibuga. Mm. Tasa ola kuru maruachi. Mbwazi yomu chibuga nao zima. Teziba nkambo nyo. Nge yeriye vila mchikomera yekuma. Mm. Eno na ye taya ya kuno ya bubudamu. Kulia. Kukunga agambo. Aha. Na ye zunga vyayo. Na ye zunga vyayo. Mm. Kagwata ina chakulia we gena kuno nyako. Na ye genda kasasi lokorachi. Kuno nyachakulia. Kati mbwate sola. Okujako. Mm. Wawu wanu. Abe polisa abo. Abo baba ine fujonga ye just yali wokunyomero anti kankubemu abe bakirango tusumbuwa abero DU aha aba aba ne police police kubabero bero DU baba banayo bade bakabali tando za muchibuga muneno nyo naye police eyo nga babe bombole bya bulwabo aha ngoli oba just ayagala kunyomero amukuba kuba tosola kungamba bivava kukatinganze bivava nanonya nge mali yange Olusi ekiro nengeda ni neba katosola kunsa nga nebas ateno nkuba nga nkuwadde ne mali yange nokeberamu sina mu kintu kya muntu inamu boxes zange nambi soft tv inamu chupa zange namba nenda kubuze mali kicho tegeza ebyo ate ebyo bene bya plastic aha ebyo mubitundawa iyi katwe babigula mu kisenyi babigula watu wangi babigula Ekisawo kyaka plastic kyaka ekijjudde obulungi kibanga ku sente na. Kyamu kisamubi. Mm. Sali tanga ko ekyo kintu kinene nnyo. Zengeri jennalinanga mu kooka mwawo. Zempenjamu katonengenda bantu twawo ne mwembi ne kooka mu kero lawo lyakuwaddeyo olwasa. Erogera eranga ogenda ogatagatta mu sebo ngofuye gumu ekitundu. Akubera ngawe kugambi tibobera kubala toyinza gazi wa bongo yatu azitwalanga mu buno bo PlayStation noza nya rogwe munene noza nya utegera noza nyira zigira toyina mu bongo ya debuga kantereke a gochimanyi byagana uli wakubera wa kubala kwebaka kubala enkuba rweto nye ha ekyomo kisomo lonje nti mwalingamu abasoboza abasula kubala okokuche kugundiza zebizimbe kainawe ngabwe baka tebakugana olusi bwalingawo ne basikali ngasolo kugamba nona kumpa ebitano ojewe bakiku eno ashege basikali bebizimbe ebyo ku madalago aha na yenga obato yina olete ekido ngo chimua yenga abelawo ne mundu kugadi ya ngagwe baka ya taba ina abayino kubanga akumanyi siko veri ne webaka webasi hoja zulira webatu webaberawo yo kakati bivava baba ina yasubiza juri korabu kati julia bivava baino limba lwa wenga julia kutaka mbuti naye atikati ndawa bivava va mulimba lwa kuba juri soko jewe mulimba kugamba julia julia gema Basu is a Kai Korapo.
Juliana. Boss, I know who that one. Try to come back digital only. Ngera, I know who I show you. Kole, don't. So come, come here, move collabo. Collabo, collabo. I can't come out to that. That's it. That's it. I didn't even get to come here in Yali. Tamburanda be juri, nyenya baro be juri, jangu tuwe kubye juri, usere tuwe kubye juri, gochirumye ye tuge juri, sivira kugwe weka, baba singa weka, basani deka, bela nangezeka, kukumege chatika, oligira siya waka, love yo siya, paka manyateri yo mulala mkwano, gwansani rabaru jivo noba kira, bonoba kira, bonoba kira, oli wadala, baby oli wadala, oli wadala. Yo. The Julian Bangu Mani. What the Julian Gamba in a corrupt? Gamba in a move fast. Mukamera. Yes, oko jira bongo. Jira nga. Oko jira nure goa nura bongo. Ne, dadi omzaja, nzara wa mzara hii. Sako mungere mu, sako mungere mu. Sako jiri woku la adi wange na hii. Ili anda, omzaja kuna omlimu wange. Guta ambura mpola nyo. Afuba. Na yenga guta ambura. Omanyo, emini mjava kukute, jitila kukwa kwa guwa. Egerija yoko za sobu kukubwa amanyo. Anga guta ambuza, guta ambuza. Omusa jono, bivavava, binakati nakati, dodododo, zikende kende biwota wota. Yonevi. Talenti, angambi wa mwini mbilide, banga dene nyo kuwela anga jano kula. Emini nga avili mwe tano, kukwela banga duka, naduka na ye, mukama mulungi inti... Omuntu yenna omusajja yenna afuuka omusajja wannamaddala ng'afunye ensonga gy'alina okufiirako mu bulamu. Ng'asazeewo. Ng'afunye ne papasi lwaki alina okuba omulamu. So ekitiibwa kikiddiza Mukama nti muganda wange, superstar wange bivaavava, finally yakkiriza naga nti no, I don't belong there, I belong here. Kugamba I belong mu nsi eyo. Eyokuvuganya kubanga oluguudo olwo luliko okuvuganya kungi nete kuli RFA kituufu okuvuganya kuli mu oluguudo bagamba survival for the fittest si for the right one no fittest Juli na Juli akaluka kaimba ku TV yetu ya Abamu ah kumawo kubawo kati Juli soko ozea kamuli soko ozea kamuli toka akanyitoka sura Juli katele ke tuja kai mbiso anja kamulike kakola show. Hei, show weba ino kubada kamuli. Ah, katizene. Uwaka mpujisi zao. Uwaka wobotu. Bate jagara. Bavile. Era, bivavo vachampa. Kula bozo nga za tabu. Siwa chamo kama ziwa za tabu. Walio kenze komu studio yu nano gama antikati. Numba studio bochari muziri haso. Ni muziri haso kubanga studio. Sigenda ya dengaliwo. Jetugenze moko ni rabonga. Nade sigenze kola na yene njit. Nenzira bamu. Mai hagamba. Inzo kubere ino. Ngo uli di chintu no chitia. Kati. Obo ino genda yo kono kakasachi biachi. Nagenze moko. Nemetani kiao. Walie wapa ireti. Ya nindave chintu. Nindave chintu wechikolachi. Bechitambula. Ileza onoda yoro genda kubera. Manyo alo nzi. Nabanga la genda. Nyingi olunakule na soko gina mu studio na dobo zili ula angalika angala. Paka wenda tuzu ula anti ya atika chine chino na chiku visa bidi na maani. Chino uji chemba dena cho. Kubaro kukubira konyo bu promotion. Gawa hitaba yimbi. Nage neni nyechi. Noli nyechi gari yecho. Neni nyechi gari yecho. Niba tusura kuzituaka. Nezi gende na muko. Tuaka chesi koko nyimi.
My nagendera nga nyo mutraka ya gundi koti DC ya you know who is the hunge ya gundi ya kubira mu pepe bosi waone chino echa konchi aga mezonda re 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 soko kubira mu koti DC ya tuuri yona tambulira muga waliwo chimba chinatumba bivava vavi supu supu chobompa Genda bakubaluga, bamu yite laga, sina chindi na bamu, baji yite jaga, enyagwa jenyagwa, niga ve muga, chimanyi burunji, embere gete gaga, mwabanyu umiru wa mauru, embuto za mweza gaga, yesu ya fana zukira, bantu neturie swaga, nangi ya riomu ya ye, katindimu niga, ate katinjoga, neswaga ndiriam, kwenku vye luga, abamba kwe jaga, sina chindi na bamu, bako gira bigambo, chivazi chiko mye wanote, bantega neba, temwebu zaya, Ani ze supu supu demwebu zai ani ze bivava bisupu supu mama ruga from mubatuka muduka zampaka Wulira vase bwenji tandika temuneri jamu muluga ndika baka tudemu ngoma abafeke mitima nejiti emuka sule chigambe jana nebisetuka microphone neba ke chigambo nechi sindika abadigize neba chamuka kadanke nekabatuka nange nengu bwatuka byana nebisesotura anti binyumira dalo muziki konera dala chivasi chikomya wano Mirana balitira, temwebu zayani ze, bisupu supu, temwebu zayani ze, bivavava, bisupu supu, okay, neba zakatonda antera wake de, bivavava wena kome wentandiki de, mwanguwe tukwato bude, yenda bakubaluga bavuka na bakade, anti weekend rero ku Friday, yenda bakonkona muchakale mudigide, mbagala nyaba bodi naba de, musome mulabirira. Abaka de nange white luga mojo de ebigambo bisanu ku de kekasera uliwo yimba mpira munne baza katonda kubalo yo wadosa ba uba abane ba de crusade ziba de kuyita munnyo omanyi kubale yo ba pastor banji obenga bwena gambye nti zo muntu asolo kunga yalinga asolo kunga nesoka muzalawa nene nzireyo ne ngamba na Namo papa sta obera kokubo twali kesi si yali akara na bago bako na kama mbalekeko. Ene chigambo chenje che bakuteka mu. Zero mu. Obomanyi wali na kaseronga ku top pub. Bapita ojaye misana che maisa anga mwendao. Sanga pasta anga kolache. Kati olokwa galo mu kolache. Omu oba omusonsereza bakwita kusokereza omusonkereza naye kote bulunze chikote acha chenonyeza mu mali aja wagamba yesu yesu katonda bichi erukane mugamba kati yo mwe pastor osoro kungamba yesu yani obo soro ku okumbira bulunji netegera yesu yani obo oli bano nawe kubisa chimizimu je yasoko kola pastor aina ne gundi je ya yangamba chachi Etabi eri musindika nenalira necho yasoko kolo chimani yasoka kwate nkumyeza nazimpa ne mubuza lwacho zimpa linagamba kubyombozi zebyo ensonga lwachi nzi kuwadde nangamba yesu kitofu fenata tukolachi tetumumanyi naye gwe tula wansi webuze ku nsoli wotya naga kirize echo chota labako Ojabira nechi? Nedembe. Nedembe. Na ilani nze, nze nagamba waga, haka tika stande semu waka habiri. Mbato manyetini ya kuyingira kwa. Ati, waliyeli. Nene ngamba kastande semu waka habiri ya manyubi ya ngambi yeyo. Sima ine jebira ze. Nentambula. Nela, ngorumu norumu. Omu itamu. Sima ine, nga simu itamu kubaya hiti, tisi wakoli lao. Jasi watamula. Kwa usanga usanga. Ngorumu norumu. Nangi yendo kulaba nga, sima nchi vude kuchine saba. Nefuka milase kumari yangi, katino kunyumi zaacho. Nuhu nakuwa, beba nkuwa chiboko ga kafiyo akaja. Narina akamala kusaba. Kumisera ya kafiyo, walio chari wo, walio likubaro uko. Narini kubaro uko. Kati ngasiwe la sawe mugodawa. Kati Wulira, walio. Bilye visera nga kafiyo tanakulachi, tana gira nyo ya kachaka. Atucha suru mumu chivuga.
Nekati na jana chaka ngateri moto ke ingi ukujako zinezite bia maguzi sima yobu yonjo biche yungazo zi ingira. Na yobu yoronda te biche alimu. Nga musite te magari. Nga magari. Chite mulibi box. Ati mbane mikwano jange. Mikwano kwa kata mutumira nako. Mbane mikwano jange. Tuwa singa nyo nga kasi bila kati umanyi gundi weya jirangi mbira kati ya fuka ambi. Singa nyo kasi bila kuchibumbe masoka cornerstone. Awali chibumbe. Yetuwe ilao. Katifa nangye bangamba. Mboja tugendewa nga kuchachi ya kayanje yetuwe bakeye. Aya muhina basiru nze nsula munsiko. Zendi dogo site. Nze sisula munsiko. Mengo rodi kanyizengira netemera eri waguru bwenti nzikira anga ku gondi kudwairo lyo mu kisenyi nkwata musajja arumba kale newe nagendo sura na isi sura ngala huko awo nga uchachi ayiri ni majeri yao minagena ne nkolachi nengwa walinga ujukira basiopi obubara wawe kajuke abaite bachakola anze neba kawo obachozo chavao. Ne sabano sabasebo. Donna muchaji amanje rino fukabira. Au kugundi ku mari yange. Ne mukamira maroku sabunji katonda bichi. Omaye ate buri ofarwa chi. Ofaka stani kanda ya musimanyu mwana. Kubanze uremba saba. Ne nteka ko kine chigambo. Katonda ya den kusabe rwachi no chenja. Ngangamba yade katona kusabye lwachi no chenja garanti mbadde siku sawa naera isarange juhulire okitegera kujukiza katona mbadde siku sawa nyambo uje kubadde list ya leo erobo tegede katonda jali wali we manya akakusinga kachi ansaba bulonji neba yoga wali ogwe nasanga nga yebasenga wano neba kanu baba omulala naye yeba nze yali wakati Anda baba bayambusa bo muchisenye mbiro chiboko baneno abana bo kuba muchisenye chiboko baba kuba chiboko ai ngamba zineba sate bana kuba nawe zineba ka uri wakawo simanye kwatidawo simanye bo mukisagwa jagutyo mubi ngeno la ukala wa police roja ngumutima nga bajja kompita ko kumbe bako byo balite baba kwata bali no kusimira kugwe Kali bajja ono tebamulaba asooka bwe munya najja kunze na gwe siko okola chao mu mutima nsoka nevuza oba afande musiru katara ati neba samboza bichi kitegera ati neba ati mu mutima muri nga satude na ngamba yimuka vao ne nyimuka ati ngira laba atandikira ku kuba chiboko mugongo bichi nenzi ukanga nzi inga ku jomai wali wakazimeke baita jomai nsobije nakola nasima nti bango beredde kaimbantu ka kujomai nga kujomai waliwo aliyo walu asula side za amtera ono mpalis anji wani kati ebima bye chanze mu katukozesene mu we bako abasirikale bakuyita ko tebampita ko juga njemba de kya kugamba eh mbange ndelinga kazembe jomai zibu kenne taso busajja aliwa jukira wali wao ngawe kugayo omulalu yali asula side za bamwa bamutekera na omo farisa asula hanga omulalu eh ayana omo fariso kati omulalu obeye fulu bamu kira kera ye fu yali atuongira ko kati ngamba basikali bali side wali eli ono mugamba aveo bagena mukola chiba ga muko bachiboko bajja nga sima nti ba batano bangoberedde ngendo kulya Bagamba basikali mu Luswahili engeje statu lutegeya naye na picking amangu baina che babagambo yo motize basikali ne vantize afano na bakuri aso sem masona na kula once galami la chiboko 10 ogende nembera una fara yanku ba chiboko 10 odo mulalo wo mufaliso yenga alikuchi tebamu kwatako obaye yali commander wawe ngate wamanya tebamu kwatako Nena ange joni tuna mulalu kwetu wala vye jyo. Ngana yali na simati guachi. Na mulalu ono. Ngata hata busi. Aine chivera na hata nyige sawa mpia. We. Mulalu venda kuzino wae kuchitiwa. Afande yanku wachi woko. Mm. Ninyamba.
Neteka yo mukono guno na kukuba. Nga fando menye omukono. Nga shufu na nge mpulide ngo gumenye se. Kumba kwasiza kuno. Nusa nyalala. Ja. Kati nyemuka. Amaze. Hmm. Sima nyeteche. Neba nena bali eno bagi akugenda bankuba akuba mugongo. Bali abantu nga. Kumi na babiri, kumi na basa, kumi na bata. Fala bankuba chivoko nga. Na hina ziza guache nze mwonsi muna. Eh. Dadu kembiro. Mboza na ziza guache mwonsi muna. Eh. Kari. Bivaba tu ya mkubila yoja saka pira akasemba yotu malirize. Tujia kuda tukosale kongo rimba rufude mo studio na kumanya biche visinga. Anti. Hmm. Ha. Azoke. Ankuwe mu. Jiba ita angwa muravu. Hmm. Eh. Legia. Ha. Bivaba va bisopo sopo. Jamam. Anti nanti love. Yensu seko. Ya. Hmm. Bera wo. Nembe jukira. Kukalo jena chala, jena labo muwala, gwe siriera bira. Jali mikoro, ewa mwami sura, ziyalia chade na yagaro sura. Echitofu na mala nesura, oruo mtu zigwe naregira. Na ino mekinga, intituo gira, tuwa mitinga, irane tuo gira. Gomana ina... Gomana inachi... Tujireke omana chalina abantu bayizo utakala kuchiwulira ojo omana chalina omana nga ine chitone ya ina Emboozi eh bade manyinga ina desire na eh ne tutambulirawo awalwa technical problem je tufonyemu interview katujibalire wano na eto jja kudda nja kusanga jitaya agendoze wedde kubanga sebitegedde na eh it is the final channel B in the no we out musaji.